banange abana b'isomero mwena ne bakade bafe nabazadde kizaiso kwala ku mukoro guno ah kande wafe ni Mr. Fomwagalwa. Hello, come this way. Ofunzo bw'ekitalo bakadde baffe mwenna abaana b'amasomero abavudde masomero ag'enjawulo olwaleero Marathon Day ya ZEFCO. ZEFCO is ZEXA Friends for Natural Conservation. Mulufutifuti mubumpi nti ekibiina ekirwanirira obutonde bw'ensi okuza obutonde bw'ensi mu nteeko. Kino kya ggwanga lyonna era ky'ovalaba Honorable Minister Kasule Lumumba naye azze okwetaba mu mpaka zino nga twateeseteese mu bufunze amasomero agasukka mu kkumi okujja okutandikira wano e Kalamba okudduka emisinde paka ekibibi. Tuyina ebirabo eby'enjawulo biteeseteese Honorable w'otuukidde ng'era tukulinze n'essanyu. Kumalira mu kisaawe kati kumaliriza mu kisaawe kyokkabira ebirabo n'ebitwena nga binatambula bwebityo naye gezaako okulaba nga muzi okusaba abantu buli waali lwaki lyasimbeyo omuti kuki gumu mu bulamu obwo obw'ensi eno sobole okubeera nga ne banne abalibeerawo mu maaso eyo baliganyirwamu. Meya wa Kibibi Town Council, abakulembeze b'amasomero agali wano n'abazadde ab'ekibiina kya ZEFCO mwena abali wano nsanyuse nnyo okubalaba. Njagala okubeebaza ekisookera ddala ab'ekibiina kya ZEFCO okusalawo okuteeka amaanyi n'essira kukuza obutonde bw'ensi kubanga bwekyokka ekyobugagga tetusobola okulekera abazzukulu. Tugwonoonye naye eno effort gye muleese okulaba nga tubuzaawo kyekyokka ekigendo okuyamba abaana baffe n'abazzukulu kye banaasangawo. Ate ne mubanga mutegese mu kitundu awali nti mwe bwennyini bwe mukubye maapu nti Kasaku Former Forest Reserve kati baasimbawo eucalyptus nti Nkuboye Swamp nao baasimbamu mayuni. Deni ne muleta Mugoja Former Forest Reserve and Swamp kati mwazimbamu essomero muzimbyemu maka na mayumba. So nekiraga nti mugenda kuyitira ddala ng'abantu mubalaga nti wano waali badde bwe wati naye twayonoonawo twakolawo kino. So ne muba nti mulina ne we mutandikira nti bye mwayonoona musobola okutandikira ku ebyo okukola ki obirongoosa. Njagala obategeeza nti bwe tuteerwanako nga Uganda, bwe tuteerwanako nga Africa, tugenda kufuuka eddungu. Kyemuva mulaba edda twabeeranga ne sizoni nga mumanyi nti omwezi ogwokubiri, ogwokusatu, ogwokuna enkuba etonnya. Ne tumanya nti omwezi ogw'omunaana, ogw'omwenda, ogw'ekkumi paka ogw'ekkumi n'ogumu enkuba etonnya. So n'ataasoma nga amanyi anaasimba ddi, anaagenda ddi okulongoosa ennimiro ye, ddi lw'agenda okukungula, ate bw'aba akungudde abeera n'omusana ogumala okukaza byakoze ki byakungula. Kyemuva mulaba nti n'emmwanyi zaffe ennaku zino tezikyafuna amazzi nga bwe gaabeeranga, ng'enkuba ntono kubanga wali teweetaaga kubeera na irrigation kuba enkuba yali emala. Naye kati tulina okwongerako okunoonya ki okukoba nti tuleeta okufukirira irrigation, naye ate n'amazzi gye tugajja nayo twonoonyeeyo. So njagala beebaza nti essira lino ate mulitadde ku baana abaana ne mubagamba mwerwaneko okujja mu baana. Mu luzungu tuba tugamba nti sustainability, okulaba nti omulimu guno gugenda mu maaso.
naye ate ne mubanga mukirese mu baana bennyini beerwaneko mubatandikireko ku mu myaka gino emitono bamanye obuzibu bwe balina gye bujja nga nze naawe tukoze eki tuvuddewo so abaana njagala obbasaba nti omulimu gwe baleetedde ku ssaawa eno mubeera mulaba bababonyaabonya naye bwemunaateekamu essira ngweomwana gweomwana n'ogamba buli wiiki njasimbangayo omuti omwaka oba osimbye emiti emeka 5-2 oba osimbye emyaka 5-2 so kati bwemuba muzaalibwa abaana 5 awaka buli omu n'asimba emyaka 5-2 kati emirundi 5 mujja kuba mugenda mujja kuweza emiti awaka so njagala okubategeeza mmwe abaana kasa munaasimba emiti mujja kusanga ensi ennungi nti ne bw'olima ekikyo okifuna nga bajjajja baffe bwe baali naye kati ffe twayonoona kati tuyisemu abaana mujje mukole ki mwerwaneko so njagala obbeebaza olw'omulimu guno era kyekindeese nnina ebingi ebyokukola jjako okugaba nti nali neetema okujja naye ne bwe byali nkutte naalibadde nfubye kasimu sijja kujja naye ne ŋŋamba kanzijje kibeere kyakulabirako nti gavumenti ya NRM yori Kaguta Museveni tuli bamalirivu ku nsonga eno mu manifesto yaffe ya NRM twabasuubiza tujja kusimba emiti emiliyoni 10 so namwe kati mutuyambako okutuukiriza ekyo kye twasuubiza bannayuganda NRM kati si yegenda okugisimba naye ng'ekozesa ebitongole bya gavumenti ebibiina bya nakyewa ng'ekyammwe n'abantu ba bulijjo kinoomu mu maka ago bakuttaka lye okubanga akola ki tuzza obutonde bw'ensi so njagala obbeebaza mulimu si mwangu naye mubeere bamalirivu so nange nziza obbalaga nti omulimu gwe mukola mulungi era tugusiima naffe kyetuva tukoze eki tuzze olw'okuba nti omusana gujja ate abaana babano mupimye naye temutuwulidde na kilomita mmeka so naali yagadde okukoma wano nga mbeebaza nti mwebale nnyo tuli wamu nammwe temukoowa nja kusigala nga ndi nammwe nange muteeke mu kibiina kyammwe mbeere mmemba kubanga nange kitukwatako bw'osimba omuti omuti bw'ogusimba wano wano ekibibi n'ogusimba ekalamba n'owekalamoja gumugasa owekalamoja bw'asimba omuti naffe wano gukola ki gutugasa so ffenna tukolere wamu so mmaliriza nga mbagamba ku ntegeko eno gye mukoze oyo olwaleero ngenda baweereza ku akawunti yo ku ssimu y'omukyala ku kadi yange ku kadi gye mwampeereza kuliko namba y'omukyala omanyi twagala nnyo abakyala twemanyi era tweyagala so ngenda kuweereza obukadde 3 bwe bunaatuukira eri bunaaba butuuse kusobole okuba nti nange ntaddeko omukono ku mulimu guno bannange mwebale nnyo mwebalire ddala mugende mu maaso n'omulimu guno bujja tugasa ffenna mutwongere engalo ku nsonga eyo so era njagala ko ensusa okwebaza mmeeya okuba nti avuddeyo neyenyigira mu nsonga eno mmeeya oli bubi oli omu ku bali obubi ku butonde bw'ensi abantu bwe banaatera okutuuka ku levo nti ng'amatooke temukyagalaba lumonde temukyamulaba muwogo temukyamulaba abantu banaalyaki nze naawe tetujja kuba mu bukulu RDC bwe tuteerwanako tetujja kuba mu bukulembeze kubanga abantu obusungu babuzza eri ffe ab'ebyobufuzi ffe abakulembeze naate tetusobola genda kusimba miti mu maka gaabwe naye bwe tuba guiding okozesa government programs oba NGO programs kituyamba bannange ku lwa uganda nekulwekibiina kyaffe Flagging off.